Alaba baali nkozi nkozi okusinga nawe bagamba nti olabye pulezidenti. Wemba nga siraba nga pulezidenti yadde omuwozi yadde omuntu yenna ali awo nogamba nti wali omulala sibangu bakola. Sibafuna. Nze kugamba kituufu, kati nakutuloza mbuzi pulezidenti abeera awo wajjenjewo mwedagenda obulabe babba ne aboogera bakagonza olaba nga akasonga akaki kale bo bayinza obba kasonga kati ne kubbo nga bo bamulaba mangu ne mmwe abasajja tebalabika mukuwuuta. Kati ku nsonga ya federation kufuna sente ezo, sibagenda nga makuwerezeekaani. Laba bakonye mu kampeni za principal okuyingira parliament ogwasooka. Kale nze nga nze sinawe nawulira ku principal ayogedde ku nsonga za copyright, kitegeera? Ate principal akyali muyimbi. Ayagala kuba muyimbi toza yandibyogeddeko nga tebimukwata era abyogera akimanyi naye muyimbi. Kati nasooka nsaba gavumenti, principal muddemu mukkiriza ebivulu ayimbe. Kati nasaba gavumenti, principal muddemu okubeera ebivulu. Ayimbe lwaki? Nti yagala bamugaana okukola ki? Okuyimba. Kusanga nze sanabirala okugusa mu bindi bitaatu nze musajidde omukkiriza demakoleki kuba kati anayimba tujja kwogera emboozi nga zikwatagana manyi okibamu. Ne kati oba omugamba bagamba aya ati president ageze ati president, okitegeera? Kati ku nsonga ezo bambere ku side yaani? Oyinza ozireka zo. Nsinga kuzireka bwe ate ndi munnansi. Just kyemanyi ku Bobi Wine n'ekigambo kyasinga okukozesa, agamba gavumenti yalaba nga Bobi Wine azze kati ekozesa nnyo abayimbi oba eyagala nnyo okunafuya abayimbi, balina okuyetinga Bobi Wine mulala. Naye ng'ate ndaba ne Bobi Wine mwennyini oba omukulembeze. Example eri emu, pulezidenti bwe yali ajja yasooka n'asaawo ebibira byonna kuba yayita mu nsiko, kitegeera? Namubayeekera. Kati ndi sure ne Bobi Wine oyo omulaba yagamba nti okujja nga ali powerful nga ye so naki, naye ayagala alaga abayimbi bonna nti no mbakola ki, mbasinga, okategedde? Ye buli lwalaba abanga avaayoko. Bino nze mbikola ki? Gwabyogerera. Buli muntu nzize kati ndi mu level ebaako kyempulira ekituufu oba n'ekibi oba level ewulira wali omwana akuyitako naawe notyamu nogamba, "Eh, kati level gyendimu kaneteeka mu ngatto z'oyo omuntu omu." Omuntu aba amaze odisiiringayo aba ayagala abeere nga deputy board Antoine Museveni netagala president mulala ajja nga Museveni bwatagala president mulala ajja. Gwemanyi nange saa muntu mulala ajja nga alien, nze nga nze gambi gambeerewo nzekka ne Museveni agabeerewo yekka. Kati wamba Bobi Wine agabeerewo naani? Waliwo omuyimbi mbu gwe bawulira. Ekitege gumanya buli wano muntu ku nsi kano mukola ng'oli ogu, buli muntu yeyagaliza yeyagaliza. Era nze ekifo kyange nkibeeremu bwogu nze top 10. Kati gwomanyi gwe naawe nakola nyo okujja kumpitamu, kitegeera? Ate nze nali nyimba sina muntu gwenegerageranya yadde okuyombaga naye. Nze fitewo akwalyange mukasirisa bali bolaba musajja kabumiwe. Kati ate Museveni yagamba Kamini tagenda mufuka, akiwulirako Amini wali Museveni nawaŋŋanguka nagubalira eyo. Amini bamuwamba, Museveni ajja nawamba awange Bobi kyabaako oba okkiriza nti Museveni oba Yakubu baki valumu ogambe tagenda kunfa. Omuwambe. Eggwanga liveeko, genda okubalira eri nenikola ki? Jangu omugjewo. Nga birabibwako kuwedi babikolako, tulina okusomera bannayuganda mwafe. Ebisoboka. Nze gamba bituufu newatali badde Bobi Wine kubanga yalibadde Besigye batubanza ogamba jasi nafuya munafuya ki? Nze ogamba kituufu gwe nolowooza munafuya. Yolinga nga eyali weegombako ko ku Bobi Wine edda. Sinali kamera oli yali nga guggwa eri muyimbi. Okimanyi nze mba nyumya ku Bobi Wine, sogera ku Kyagulanyi. Nze gamba Bobi Wine. Musajja wange omuyimbi omuwa respect. Nze gwe njagala era nja musajja wange yimbi ate kakyali kanene. Ajje mukuba endongo. Ate kakyali kanene oba si ekyo bwenzo bwenfumu yabikola ki akomewo. Kwasa akati. Ni Bobi Wine 2 season 2 amala akuddiza akati. Azitanziriza nze ngenda kuwummula endongo nze mabye ngenda mu bulaza sikyakola loosi sikyakola loosi. Nga alina ekikuwaga. Oyo bwalowooza neewaga. Nze ndaba olina ekikuwaga. Neewaga. Eh? Ati kati gwe bwowakana gwe nemba bano bekimpaga kano neewaga neewaga ati nkoze nkoze abakozi jasobola bakola bwati alina abantu benakola nabo nga buli lwegabwe bati yakubamu akafaananyi kolyaliolyawo lyajuka akafaananyi notuwa kukyalo takkiriza abeere omutundu lwakyawo baana bakafaananyi kalikola bintu bikyuka. Naye njagala ozi oba esigalawo enkola byayo badde sagala kati obuuza omunaddiini omunaddiini ennyo abatagala sitaani naye nga ate Katonda alina ensonga kyateekawo sitaani teyamwokya. Nze ndi sure sitaani alina emirimu gya Katonda gyaguusa. Nze ndi sure sitaani Lwaki oli sure? Alina emirimu gya Katonda gyakola ki Jagusa. Ate singa kati togamba nti sitaani yantumira era singa wekwasa Katonda wabawo ekibi obaako gwe wekwasa singa sitaani tabaddeewo singa mukyaba Katonda otegeera obuuza opposition opposition eyo erina okubeera nga eya gavumenti ebeerewo kati babekwasa kyobuuza omuyagala. Museveni. Museveni. Asinga tabaddeewo satwekwasaako. Tewali. Nange era nange nekwasaako nange neŋamba nze nange ndabirako omu nange kati nange njaba nnyo okubabeerewo oba ekyenkola nange nakibalabirako era gamba nze nakirabirako mugwayi oba owakana nga tubikkula nga kyekiri gamba olabira Nga yakikola. Nange ndabirako oyo njagala okubeera oba omwana. Njagala kujja yeeyo. Kati no sina lwesi wendikolera pulaani era tutalowooza mbu nakutowaza kino okuba yagala kino teri ate yanya okubeera bwenti. Naye bino wabipractice nga byajja buzi? Abantu bwe Bino byoli ebyekibuli. Bato bwendi kuva dda bato bwendi kuva dda mwana. Okay, tugoberera yongera otugoberera tugenda mu maaso. Bakyaliko. Nnyo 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 nnyo. Tuli wano ku Fangone Forest e Makindye. Wano Makindye si? Wano Makindye ku headquarters. Makindye headquarters. Nyinza okwogera ekigambo ne baŋŋamba ate atutadde wano. Okay, kakati nga tugenda maaso tuwulidde ku mboozi y'omukulu Alien Skin okuva gyetandikira kati nera we tutuuse tuyingidde Nkwakyo Festival. Nkwakyo Festival. Nkwakyo Festival. Ngenda kukuyita. Ogenda kusuubira kigwe ali ku TV gwatulaba ku mikutu egy'enjawulo. Nkwakyo Festival tusuubire ki, Alien Skin? Nkwakyo Festival akati. Nomye nnyo wati mwalaga nsizi anti kati olaba mashini tuli muzikola tuna kuzivuga mashini zonna naye nga ekwakyo gundi festival kiba kintu kigazimu kati nja buli muntu ajje kubanga olina okwolesa sogerako kati nze ndi mu art ngaobudde kubino byokuyimba ebirala bino ebyokuyiyiriza era Olina ebintu byomanyi okuyiya nga ki? Osanze nze ndi muyiiya ndi muwatanya oba sijja kugamba nga tekiriwo era mbadde subira wano nawe endeege yange gye tuli mu gattagatta eyo kwolwo lwenjagala ogigeza nabo benaawo kasita ebuuka bweti bizinesi nenziramu mbangifunye. Naye kasita egaana Tugende two steps back okumawo mu ndongo buko. Egaaneza okubeera wano enkya press conference eyinza okubeerako projekiti zaffe tuna betugattagatta eyo. Twawesezza akanyonyi twawesezza ennyonyi esookerwako. Ebiwa tokole naye ekipapula faayo n'ogita. Saa kinumye nnyo nga teriiwo naye ate yamusanga nga ndi mugigesa ndabe kuba ebbanga liweddeyo kuba olwo tulina ogikola ki Ogitamuko ogigezesa. Singa ebuuka bweti sidda obuzibu. Eyinza okugaana? Tesobola, naye singa ekola bwetyo. Oyinza ogivuga paka eyo? Naye agenda gisiibula kuba ffe. Kadeyi. Ate otuleke. Anja bali abuloma weseeje bakalimagezi basobola okugenda bayolesa ebintu byabwe kuba TV zigenda kubeerawo. Abantu balina banoonya opportunities just okukozesa ebintu byabwe ku TV. Ki ajje tuolese ebintu bigenda ba bingi. Tugenda mu bikujjuko, abantu bagenda kukuba amazina maganda, budodi, ki ezanyo ezanyo. Tugenda kufulumirako Yesu, bigenda kubeerawo. Tumanyi bingi byakuba, tugenda zibongamu ejigi motoka ziri ku service, bigenda kubeera bingi. Kati nayagala dde okubuuza, olunaku oli ebiveera nga bimeka? Kuba ekintu kyenkwatto kino okyesibako nnyo ngaomuntu olaga olabika oli ekikutira n'okisuula wali. Nedda, waliwo minisita omu ewa tourism yakolako Rolex Festival. Yali omuyitaani ono w'NRM, Kiwanda. Kati Kiwanda yembuna ali akatomenyako olunaku. Eza Rolex. Ati oluusi oyinza ogamba nti abo bafala, nze ndeeta kyensobola. Naye tebali nabo. Just nina kyenjagala okujja eri mu kava eri kale waliwo ebintu tubuusa amaaso naye nga ate biyamba ku ggwanga. Tegera, ndi sure enkwaki eyo yasiba, naye enkwaki eyo noba oyise mu bantu abagifunamu tuyinza obutabanyumiza ggwanga. Tegera, olako kyayagala nabemwanyi nabo basobola okutandika awo ne basaayo Mwanyi Festival, naye ffe twali tugilaunchinge. Nagamba nti Launchinge enkwaki. Natuuke nga cash crop, tugende mu export. Kwanza baddeko e Bulaya nga ndaba demand nene. Ey'enkwaki. Bwe tuba nga ffe tusobola ogirima wano, tusobola okuyingiza kasita era yatula nnyo ne gavumenti ginyikiza ensonga eyo enkwati. Baali baagala ogiwera. Tebasobola. Tokiwulirangako? Kati Mubala. koolwo ani, kati koolwo bwegenda okulaba akavuyo waneene sita akadde abo. Anti kati abaana tusobola okunganya takisi nogenda okera ku State Square nga tukozewo olusozi, ezeyi tezikyajja nezemu tezikyajja, kuba tujja kwekalakasa mu ddembe naye nga Nga muyiyewo ebikoola nsozi bbiri. Ajagira naye nze ndishuba nakinyikiza nga kuba noonyayo gavumenti official omugwenyinyola nisi bamanyi. Ani biba bya abawanadiza oyo kubuleka litya?